mwabale kwe kuumira kumukuto kwa Ugandan lifestyle nze sega wa morishidi ayita ku 0 7 0 9 6 8 5 2 olwakatambi ako nti ebitundu ebimu ebikalimu bya buseegu asigena kubeera nga nkakulaga okukamalayo akyovuola bantu ewamu ogenda kubeera nga owuliramu amaloboozi agagamba nti Winnie ku buliri bwange kale kasooka okawulirize. Kani gwe yasamira Winnie bebi nawe nakuleta okukola sisobola. Kubuliri bwange Winnie. Hey, kalieri kemwaso kukuli ya kalika gamba Martha on my bed katika neno okalimu Winnie kubuliri bwange. Winnie nono abadde ausigali eranga akolera omukyala Sara. Mundange Sara yagenze okukola naleka ausigali waka. Mukumuleke waka ausigali naye yasazeewo kusobola kulabanga yifunira akusanyu. Sara yakomyo zabadde sawa mukaaga. Mundange nga bulijjo ausigali akimanyi nti nno bosi wange anyuka leti kuno yakomyo zade sawa mukaaga nga teyewulira bulungi. Bwe yatuuse mu lujja yasanzeemu pikipiki ekiraga nti nno munda waliyo wa boda. Kati mu kuyingira munda yalabye nga mu ddiiro temuliimu kirimu n'awuliriza nga mu kisenge waliyo abali mu kusinda omukwano kwe kujjayo essimu era bwato n'atandika okubalikoodinga. Omusajja omulungi omuwanvu omugoogoofu yasobodde okubeera nga adduka kwa usigalo yamuvuddeko mangu n'amugamba amunange musonyiwe. Ekyewunyisa yabadde tamugamba nti no tusonyiwe yabadde agamba abannange musonyiwe. Ausigalo mukutya okungi neyagezezaako okwetondera mukama we nga wamwegayirira nti munange tusonyiwe. Ne munenga bw'omanyi kyamakulu nnyo okutekinga action nga tokubya muntu kitegeeza nti ausigalo ono kyamakulu nnyo okubeera ng'omugoba dhani okumutuusaako obulabe. Kati wakati mu kukwata obujulizi oba buyita bujulizi oba akatambi omwami eyalabise nti ali bwereere n'omukyala eyabadde obwereere naye nga bw'otunuulira sayizi y'omusajja ono weŋŋamba sayizi mukitegedde musajja ngaalaga munene muwanvu naye ye ausigalo Winnie yalaze nti ebyonabyonabyona tabitya. Ye n'owoobeera muwanvu ng'okomeri ku ggulu tagaana kukwaniriza era ausigalo aneeno weyagendedde mu maaso n'okubeera nga yeegayirira ne yeetonda naye nga mukama we alagira ddala nti ekisinga okumuluma kwe kuba nti nno byonnabyonna bibadde bakola ababadde babikolera ku buliri bwe. Kale simanyi lwaki omuntu alumwa nnyo ne bw'aba mukyala wa waka ne bw'aba mwami wa waka okubanga ekikolwa ekyo eky'obwenzi bakikoledde ku buliri bwe. Ndowooza tebyenkanankananga n'omuntu atutte omusajja mu looji oba atutte omukazi mu looji n'ayendera eyo dhani okumuleeta ku buno obuliri kuba ndaba abakyala kibaluma nnyo abasajja kibaluma nnyo naye nga ate bw'okifumiitirizaamu n'okitunuulira olabira ddala nga kikolwa kya bujoozi. Kye mmanyi bausigalo era waabeera ewaka osobola okufunayo akafo w'omusuza n'omugamba nti ojja sulanga mu ntebe wali mu ddiiro oba ojja tteekangawo omufaliso. Kati ono ye yagambye awanyiga ebyo nze sijja bigumiikiriza yamusitudde bukolokolo okumutwalira ddala ku kitanda kya boosi we basobole okubeera nga banyumya akaboozi ak'ekikulu. Era waneeno omusajja yasobodde okuba ng'afuna obudde n'ayambala empale ye n'agiteekako kati simanyi oba ebisumuluzo yabadde akyamanyi gye biri. Ekirala ekyasinze okuluma omukyala ono Sara kwe kutuuka ku buliri kwasula ng'alabira ddala nti kutobye era ekiragira ddala nti omusajja yabadde alina w'atuusiza olugendo. Omusajja yabadde alina w'atuusiza olugendo kye kyalaze kwe kulabanga obuliri bwonna butobye.
Mwatu baada wude wa misana toja gama ntino omchala wa usigali ya bade yebase na afuka kubuli nedda wabula omulimu ogwenja ulo amatendo waboda kwa yasobo dokuwe ranga akora kwa guavudemu agama kungula ne ama kungula ako ulo kubwa ntino gaba dega usigalo ateka genza maso nukuwe ranga ganyiza bosiwe na amo gamba chiche mba desikuwa nebi lala biyaga seko nga uulidemu katami kale wiko lwebio bandaye mwino kumanya noku gaidi inga haba kazi obaba usigalo bana mwena mwafunye wawe bayi noku koma oyono nino yafunye waboda boda neba usigala abamu oja kwesa ngangabana abana bawaka buno bumyaka munana mwenda kumi bakina maso nokubira ngababu senda senda okakananga bayingide mu kikolwa ekyomugwano kati gwe wena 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 omukyala ali eyo leko okubeera nga lobunani lwaki ove waka ekisenge kyono kirekanga kigule lwaki ove waka ekisenge no muti kigala ne bobole semu musajja fuba okulaba nga omugamba munange bovaawo ekisenge kyaffe okigala ekyo ekisenge n'omwana takkirizibwa kukiyingira kubanga gwalabye nti awusigalo yatuteye omusajja negwe omanyi ki nti atoba n'omwana wa waka bana bavubuka myaka 18-19 ayinza okuleta girlfriend ewaka ne bakikolera ku buliri bwo obwo buba buko buko notandika okulwala ebintu byotategeera kati fuba okulaba ng'ebisenge bineeno mubiteekako kufulu bwetaba kufulu teekako omunyolo ng'osibawo n'ekisumuluzo naye muba mwagala baba balongoseza ebisenge babaalira obuliri babagireyo n'obwomunda babuteeke mu bbaafu babooze bw'oba okimanyi nti awusigalo waakoza masuuka n'ebirala leka ng'obiggyeyo obitadde mu bbaafu obirese wabweru naye okwoleza bakwoleza n'okusika just essuuka ku buliri ogiteeke mu bbaafu obifulumye nakyo kizibu n'okugyayo engoye ez'omwami wo ozeeke mu bbaafu ozifulumye wabweru w'ekisenge nakyo kizibu era oyagala awusigalo ono atuke ku buliri alabe atunulire amasuuka obulira bulungi nnyo agaye mu butuufu ono omukazi ammanyira newankubadde omuwa akasente era yajja dirabanga jogo awusigalo naye abeera muntu kati ono ateekeddwa okuba ng'ekikolwa kino eno akikoze ebbanga eribadde liwerako lwakuba nti ennaku z'omubbi munnange zibaana ate soyo yeka yeka nti yakikola bannange mukeera ku makya n'ofuluma n'ogenda ku mulimu 12:00 oluusi omwami omulese munda awusigalo yalina omuwa ekyenkya yalina omuwa buli kimu mumanye nti ebintu ebimu at least ko mulina okubyerekereza ne mubyekolera bw'oba n'omusajja ng'afaayo ng'akola atisiko fuba okulaba nga kakyayi k'okumakyoka mwewera lwaki omulimu gukufuga omwami yalina okukufuga njogera ku basajja abalina obuvunaanyizibwa wabula soogera ku basajja abali awo nga yawasibwa buwasibwa omukazi yatola buli kimu yasasula ennyumba bills n'ebirala njogera ku bakazi ng'olaba bbaawo alimu ensa bbaawo ategeera ate afaayo gy'oli naawe gezangako okumuwa obudde akakyayo kamuwe amasuuka gemubeera mwegattiddemu ekiro kyonna lwaki tokwatibwamuko ku nsonyi n'ogamba aa kanga kwate ng'eyoleze negwe buli kimu awusigalo akatunda awusigalo bana abanywesa n'ebyemutamanyi bana abaliisa n'ebyemutamanyi wiikendi ng'eyo sigala keewako ofumbireko ku mwami omwami aweerera abaana asasula ennyumba n'ebirala alisiko naye muwe ku budde injogera ku baami abafaayo gwatafaayo nga weesuulireyo gwa naggamba leka bakujooga okiwulire obulira bulungi nnyo so ebintu bino eno bannange nsaba n'abakyala mmwe mwenyini sigambe nti awusigalo mutuufu kye yakoze naye awusigalo naye abeera muntu asaana okwegendereza n'okukomako ku bintu ebimu tomukkiriza kutuuka buli wamu mu nnyumba yo kati wuyo yabadde mu kisenge kitegeeza alina akisesi ekisenge sisuubira nti kuba nti yamenye kimenye okuyingira
wabula gwo okukwata omunyolo nozaawo nolekaawo ate oba ino okulongoosaayo. Kati awo sigaalo amanya nti zine suuka zoonoonese bw'aba nga ayingidde mu kisenge kyo. Kati aba ino okuleeta omuntu we bazoonoonere ddala. Gw'ogenda okukomawo nga mwattu essuuka azoozezza gwe ngolowooza nti yazoozezza oba yazooleza gwe bekka bekka, kumbe n'ekikolwa kye yakoze n'omusigu oba n'omusajja gwe yaleese ate kye kyasinze omuleetero zooza. Kati gwe tolaba okuba nti awosigalo yasanze obuliri bwasuzeemu nga bukalu ate gwe n'oddamu busanga nga butobye. Kale bawosigalo bannange, temutwala basajja ku bitanda bya bakama bammwe, bajja bookya pass, bajja basalaasala, bajja batta. Mwegendereze ebintu bino eno, kutegedde bulungi? Kale byebyo nze Ssegawa Mulishiki.